Abinganda n'abatuuze ne bantu Jovia Mutesi gyazaalwa basuze mu ssanyu nga beteekerona ku mulindo olw'enkya lwagenda okugattibwa ne Kyabazinga William Governor DOP owookuna ku ttikko e Bugembe. Profesa Waiswa Mwanja mukulu w'abayole mu ssanyu asabidde ne bantu ne Kyabazinga emikisa. Nsaba Katonda abagemere ku bombi batambuze busoka batukalange kuendeza bwa mukisa abantu basabe kitika kisibye kale basibye buli omu musibye Baba kyala Mayuge babuganya essanyu abamu biti bwe batandise okubakolako. Ye katuukiro Dr. Joseph Mbawala atikudde abami ba Kabaka abavudde mu ssaza lya Bugerere ettu lye basoloozezza okuwaayo ku mbaga ya Kyabazinga William Governor DOP owookuna bawaddeyo obukadde buna mu mpekenga okusonda kulembeddwa atwala eggombolola ya Kabaka ya Kayunga mmyuka Margaret Nambi Sempala ate ssentebe w'NRM Moses Kalisa Kalangwa n'awaayo ente 5 nusu Bulaaya. Busoka buti esimbuire mama yiye bulimo kwese bala bidira alangiride nti oluvannyuma lw'embaga eno bazzaako projekiti y'okusimba emiti egisoba mu bukadde mukaaga yise bantu akubidde kalango essimu okumusiima olw'ebirawo byaleese bakulembeddwa omwami w'essaza Haji Bashir Kawanguziraba omumyuka w'okubiri wa Mugerere Patrick Mugerwa n'abami b'amagombolola nasaba sajja Kabaka asiimye naffe ng'essaza Bugerere lijje libeerewo mu kuyambako obusoga mu bufu obw'enteekateeka abakulira amasomero ga gavumenti mu Busoga bategese kwaya ezigenda okuweereza mu nnyimba ekisuuta Kyabazinga naye ne bantu. Zingo w'akakiiko akola kukukubiriza abantu abajja ku mbaga era bali ku ttaawo ejjamba ndibe tamwide tusanukire wala obusoka bwafunye mama ku ssomero lya gavumenti Kyabazinga gabula gye yatandikira okusoma era Victoria Nairo erisangibwa mu kibuga jinja bamutenda mpisa na buntu bulamu nga Harriet Gani kyakwisa alikulira bwalambulula a model child nga essomero lyaffe bwe liri nti it is a model school tiyali kuku nti waliwo omusomesa nti aba amugemye ku omusango oba ali kumuvunaana ku kino ku ssomero lya Kira College Butiki basazeewo okumubbulamu neyine bantu Jovia Mutesi ebisulo ng'ekijjukizo ky'omukolo guno ogw'ekitiibwa. Tulina Wilberforce na Jope tatawe tulina dometry endala ajja tuyita Henry Muloki tuli kumwesunga ino tubaire nga tuli awo nga tumulindirire ibanga inene tumulindirire emyaka mingi. Moses Semwanga alikulira gamba bakikoze okusima ebirungi obwa Kyabazinga yukoledde essomero lino bukyalitandikibwawo.